Wewa mukwano gwange yonna gy'osinzidde njagala okubuuzaako weebale nnyo weebalire ddala ate okuvaayo n'olabikanga ogoberera enteekateeka zaffe ez'omuzinzi yonna gy'osinzidde mwana mama mwana wa taata. Kaseera kalungi lunaku lulungi tusobodde okulabika nga ate obaolyawo tujja okutuusaako ensonga ze twakusuubiza ez'omuzinzi yonna gy'osinzidde obaolyawo oyongere okulabika nga ozitegeera. Olunaku olwaleero tukuleeteddeyo ekipya. Oba olyawo kye weetaaga okulabika ng'omanya, oba olyawo kye weetaaga okulabika ng'otegeera, oba olyawo ebintu by'obadde owulira mu mboozi naye nga tomanyi kiki kye bitegeeza, ate njagala ndabike nga mwana wattu tukutambuzaako oba otandulire ku bigere okusukkuluma kaawo w'omanyi, naye twagala olwaleero tukutambuzeeko tukuleeteko mu bitundu by'omu Lukoola. Kakati butereevu tuli ku King Nzamba Family Breeders Project, ate tugenda kulaba ente engeri gye zitambulamu, gye zikula, ebintu engeri gye bitambulamu byonna, ate oyongere okulabika nga obitegeera. Nkugamba totemya, tukomawo tutandika ensonga zaffe yonna gy'osinzidde. Mu kaseera kano tutambula ng'oba olyawo tugenda ku faamu gye tugenda okulabika nga tusanga ebisolo gye babirundira. Of course obudde bwa kawungeziwungezi. Butereevu kakati tumaze okwegatta ku mukugu agenda okulabika nga atulambululira ensonga olyawo nga bwe zitambula wakati mu nnunda eno ey'omu Lukoola, butya ente we zibaawo na butya bw'osobola okulabika ng'okulaakulana ate nga otadde ssente zo wakati mu nnunda eno. Ssebo tusanyuse nnyo okulaba. Kale ssebo. Buuza ku balabi baffe. Balamusiza mwena abalabi baffe. Ndi mulunzi. Ebisolo bye bino ente ze zino. Tweberere eno mu Lukoola lwaffe. Mpola mpola. Amanya ssebo. Yenze Bizimungu Dan. Tweberere eno mu Lukoola lwaffe. Eggombolola bagiyita Kinyogoga mu Ngoma. Eno gye tusinziira okwerundira ebisolo byaffe. Okay. Obulamu busanga mutya wakati mu Lukoola mu kulunda? Obulamu mu kulunda eno mu Lukoola naye omuntu atandika mpola mpola. Twatandikira ku nte 5 ze twasooka okugula naye ate kati tulina kati ebiralo biri 2. Zino ze mulaba, zino nnyana. Ezizizaala twazaawula zirina efaamu yazo waleeri. Twagenda okulaba nga zino ennyana zonna nga ziri mawako, nga zirina amawako nga zigenda kuzaala. Kyokka ne mama waazo nga nazo zikyazaala. Wanene we tuli kuyika 7. Twagenda okulaba zonna zonna we zizaala zigenda kubeera nnyingi ate zireke otuwa kye twagala. Ne tusalawo tuzaawulemu. Kati wanene tusigazaawo ennyana emigongo giri eri. Tulinamu ente zikamata 15, 17 bwe zityo. Agamata eno mu Lukoola yakutubeesaawo. Abantu abasinga batya okulunda mu Lukoola, kimusobola mutya okubeera nga mukiyimirizaawo obutatya? Okutya kisinzira nero omuntu nga yazaalibwa n'omutima ogutya. Naye ate okulunda mu Lukoola si kizibu kasita obeera ne balirwanawo nga balungi ate nga mukwatagana. Ente weba negenda waleeri ng'oyinza ogifuna nga mirwanawo tayinza gibba olw'ensonga mukwatagana bulungi. Ekyo kye kiyinza okugumya n'obeera mu Lukoola n'olunda ebisolo byo. Bangi balunda ebisolo byabwe, oli n'akoma ku nte 2 n'akoma ku 3 ate ng'otugambye mwatandika na 5 naye ze ndaba kompitirivu ate nga wakyaliyo n'ekiraala ekirala. Kiki ekiyamba ente zino okulabika nga zeekubisaamu nnyo? Ekiyamba gwe nga gwe mukama waazo, ente kasita ezaala n'ogifunamu amata gaazo, ssente ezo ozitereka woweza nga miliyoni n'ogenda mu katale n'ogulayo ente endala. Kale n'obeera bw'otyo aga amata agaazo
nga gogulamu endala ate nga nazo zeyongera kuzaala ate obeera ogenda ogula ente gy'olaba egy'okuwa nawe kyoyagala mu maaso tofa kugenda kugula n'osanga gy'osanze n'ogula kati ogiraba ng'eyente eyente twagijja mu zireeri eyente ekama liters 18 kati eyente weba ekama liters 18 omanya liters 10 sente za liters 10 ngenda zitereka waki liters sente za liters endala ze ziba zinyambako mu bintu byewaka mbu abantu abalunda mwerumya nnyo twagala otulambulule bulungi bannayuganda abakulaba n'abantu abali yonna mwerumya nnyo nti mufa nnyo ku nte gwe ne olwala tosobola kwegulira ne panado amaanyi gonna mugateeka ku nte ekintu ekyo kitangaazeemu ekyamazima endwadde ebandwadde kituufu twerumya okulaba nti no waakira ebisolo byaffe byeyongereko ne tubeera awo ne twesibira mu buutusi zaffe ne tugaana ogenda mu tawuni okukyakala tusaasaanye ssente ne twebeerera mu nsiko yaffe mu lukola lwaffe ne tutuula naffe ate okukyakala tuba tubyagala ogerako ku kampala ne tulumbisa naffe ate kati naffe ne tukyakalako naye tugenda olaba wetutandika ebyo ate tugayingiramu omuze gw'okulya ebisolo byaffe bye tuba tuyina ne tugamba katwesigalire eno mu lukoola tulunde ebisolo byaffe tulabe oba byeyongerako naffe n'abaana baffe bwe tunaazaala babisange n'abazzukulu babisange tuweeyo ensonga 3 omuntu yenna ayagala okulunda zeyandisose okubeera nazo mu bwongo ng'agamba mpulira njagala kutandika okulundako mu lukoola okulunda kw'awantu wonna muweeyo ebintu 3 by'asobola okutandikirako ng'ogamba nti waakwata wano agenda kuyitimuka era afuuka w'amaanyi kaakati ensonga ziri 3 zoyinza okutandikirako okulunda ekisooka wobeera n'embuzi zo kati nga 5 ng'oyagala naawe otuuke ku nte kati newaffe embuzi eri ku mitwalo 328 wobeera n'embuzi zo nga 5 katugeze nga 5 n'ozitunda n'ofunayo ennume y'emu eyo ennume emu n'ogituuse wakaawo n'ogirabirira bulungi mu myezi gyo 3 oba 2 kitundu oyinza ogizaayo mu katale n'ofunamu ennyana ennyana bw'ogifuna ennyana eyo n'ogituuse waka ennyana eyo omanya kati awo olugendo lw'okutandika okulunda olutandise kubanga ennyana ejja kujja ezaale ente nginaayo weezaala ente ginaayo olwanti ogenza olwo mu nte 2 ate jjukira eyo ente ekuwa n'amata kati ofuna amata nga kyokka ate ekuzaalidde n'ennyana olwo otandise olugendo lw'okulunda ekintu ekirala ekyokubiri wofuna eyo ente emu fuba nnyo weerumye nnyo ogirabirire ogigulire ekyetaagisa omunnyo eddagala ly'okufuuyira ate ogifeeko nnyo kati fe walina wetwatandikira n'ente 5 tetwalina ttaka nga tuzipangisiza bupangisa naye ate wetwazipangisiza ne zibeera bulungi ente 5 ezo zaagenda zonna okumala emyezi 6 nga zizadde endala ente 5 z'ente 10 awo otandikira mpola mpola olugendo lw'okulunda lw'okubeesaawo amakaago n'okutandika okulunda kati essaawa ya leero ffe tuli mu nte 6 pulasi ze tulimu ate nga zikyazaala ezennyana z'olaba zonna ziri mawako n'emigongo egiri eri egimu gitandisa ozaala tugatuukayo olaba obuyana obuto obuli awe waka mama wazo zitandisa ozaala ate n'endala ziyonsa ate n'endala ziri mawako makulu okulunda kyo si kyangu naye oyina okusookera ddala kyakwerumya okwerumya kyo ngenda kiremerako okwerumya ebyo byokukyakala kati nga fe abavubuka nze kati onyumiddwayo n'emyaka giri 26 nkyali muvubuka nange nandigambye nange kangendeko e Kampala oba kale Luwere tuliraanye naye ebyo sibigendako nensigala mu nte nenzinywesa amazzi ogalaba obwato bwazo obulaba nenzinywesa nenzijanjaba olwaliro ku makya nakedde zifuuyira zibeewo bulungi kitegeeza omuntu nga amanyi nnyo ebyokwejalabya obulunzi tayinza kumalako nabwo tabusobola
nga omuntu yejalabya ebyokulya tobisobola nobeera ng'olyawo ng'oli mububuka taata wo ng'alina ente 2 naafa n'azikulekera naye ng'omuze w'okwegalala ng'oguyina ojja zitunda ozimalewo ate otandike n'ettaka nalyo litunde. Mwebali muno bangi abazadde baabwe baafa bo ne babalekera ebintu naye lw'ensonga bagenda okufa nga bo bebeera mu Kampala ebyene tebaagala kumanya tebaagala kulinnya kubusa neera ente zaggwawo naye neera omuntu yeejalabya tasobola kulunda. Okwejalabya n'okulunda tebikwatagana. Olina kuba ng'osobola okwerumya olwo n'osobola okulabika okubeera omulunzi omukuukutivu. Weewaawo Bizimungu tweyanziza nnyo tulina ekidiba kino kye tulaba twagala otukolere demonstration oba otulambululire ekidiba kino kitegeeza ki kubanga tumanyi ebifo bino ebyolukoola tubimanyi nga ebifo ebyeddungu twagala otubuulire mwakikola mutya mwavaayo mutya ne mulabikanga muleeta ensonga bweti okulabikanga mukikola. Kaakati eno eddamu gy'olaba twali bubi nnyo ku kintu eky'amazzi go ge mazima naye tugamba tunaabawo tutya ng'ente zino nga tezirina mazzi waaki ente ne weeryako akasubi katono naye ng'erina amazzi. Kati ebisaya bino by'olaba bye tulimu bya musana ente ne weeryako katono naye nenywa amazzi twagenda olaba ng'ekintu eky'amazzi kitusumbuwa ne tweta zikurakita ne zitusikira eno eddamu ne ate ogalaba amazzi mayonjo nga wadde sibbowa ne ogalaba mayonjo nera ente zijja ne zinywera waneeno ne zinywa bulungi ne zikutta. Kati mukola mutya mugasombayo ne mugayiwamu mu kino? Akadomola kano koolaba owangendemu tekirina buzibu. Kati ente we zijja waneeno omuntu ayimirira waneeno n'okwata kano akadomolako n'ogira booti n'oteekamu amazzi then zo ne zitandika okulabika zo ne zitandika ne zinywa ezimu ne zidasaidiza wano endala ne zidasaidiza wano. Omulabi waffe atulaba yonna gy'osinzidde Bizimungu atugambye ebintu by'okwejalabya tosobola kulabika nga obeera mulunzi n'olwekyo olumu kyetaaga oteekemu magetsi okke wansi mu kidiba oddire amazzi osenere ensolo zo zisobole okulabika nga zinywa bulungi oba olyawo okugenda mu maaso. Kakati toweekwasa n'ogamba ettaka lyewaffe ekkalu ekifo kye tulimu tekirimu mazzi oteekwa okuba n'omutwe oguyiiya ku kiki ky'oyinza okulabika ng'okola mu kaseera konna. Bano tebaayina mazzi ate ng'ente zeetaaga amazzi n'olwekyo baali balina okuyiiya ne baleeta greda oba tractor ne zifuukuula ekifo amazzi ne gavaayo. Kati ente zisobolera ddala okulabika nga zinywa ate ne zibeera n'obulamu obusinga okulabika nga bweyagaza. Sigala nga otugoberera, subscribing, sharing, commenting. Tuli ku King Nzamba Family Breeders Project ate we tukutuusaako ensonga yonna gy'osinzidde mu lukoola mwana mama mwana wa taata. Kale abalabi baffe abalungi abatwala Kampala Media TV butereevu tutuuse bulungi ku faamu gye tugambyeko ey'ente enkulu ate nga boogenda maaso okulabika ng'oziraba n'ennyana ento oba olyawo ezaakalabika nga zizaalibwa. Mukulu Bizimungu jangu olabike ng'ate otuwaako ku nsonga nga bwe ziri. Ssebo zino z'ente z'otugambye zitya? Zino z'ente ezizaala ziri zezino ente emigongo gye gino gye mbadde mbagamba. Mugiyita emigongo? Otyo. Kakati lwaki mwasalawo okuzaawula? Okuzaawula wali eri waali wafunda nga tulaba ente gye tukamamu liters 10 weesigala wali ate nga nte nnyingi omuddo ogugenda kuggwako katugeze ente badde evamu liters 10 etuke ku lita 3 omuddo nga mutono ng'ente nga tekkuta naye ate we twazaawula ezimu nesigale ate endala nezireeta waneeno kati buli nte yonna ekkuta naye tesobola kusaala amata lwakuba ekkuta lwakubanga ekkuta. Bagamba nti abantu mmwe abalunda temwagala byakulima twagala otunnyonnyoleko ku nsonga eno mubeerawo mutya mulyaki
mulya mutya soko tubutangaazemu ku nsonga eyo. Okulya tulya neera olabye eri gye tuvudde mu faamu eri nene ate gye tugeze tulabyeyo ndimiro yonna. Okulya tulya otutunda amata ganeeno ne batuwa ssente tugulamu akawunga ne tugula muwogo ne tugula amatooke ne tulya ne tubeerawo. Ne mulya emmere bulungi nga muteekeddwa okulabika nga mulya. Lwaki temulima kuba mwandisobodde okwerimira? Okulima twandirimye naye eno mu lukoola eno mu lukoola engabi gye ziri w'olima emmere zigirya ate n'enkima nazo nnyingi n'ente zennyini nazo ate ziyinza okuba sengenge ne zigiyingiramu. Kati twagenda olaba okulima ate nga tuyinza n'ofunza ekifo ky'ente zaffe zezaali ziriddemu nekireeta n'empalana n'abantu nekireeta n'empalana ne balirwana ente zaabwe okutoloka ne zijja mu faamu mu mmere yo ne tusalawo ebyokulima fenyo ne tubyesonyiwa emmere tugulangule. Ekirungi sente zo tuyina tetuyina buzibu. Okay, kale twagala otunyonyoleko ku nsonga ey'ebbeeyi. Number 1, ebbeeyi y'amata. Ebbeeyi y'amata mugisanga mutya okusinziira ku kyemuteekamu oba oliawo ne kyemugyamu? Essaawa ya leero litaazi y'amata eri ku 1,200. Ng'otunda litaazo nga 5 oba mu kasenteko. Awo ate ng'ojjako ez'emmere ng'ojjako n'ez'omunyu gw'ente n'eddagala ly'ente n'ez'abaana okusomesa abaana. Ebbeeyi ebanyigiriza oba mulaba nga weeri si wabi? Ebbeeyi yo etunyigiriza ate ddala mu biseera by'enkuba. Kati mu biseera by'enkuba litaazi etuuka ku nusu 5 ate n'oluusi netuuka ku nusu 4. Kitegeeza amata bbeeyi erinnya bwekka. Kiki ekiviirako mu biseera by'enkuba amata okukka bbeeyi? Mu biseera by'enkuba amata gaba mangi nga tuvudde mu musana ng'ente ate kasita enkuba etandika otunya ate omuddo ne gujja amafaamu gonna n'osanga abadde akamazi litaazi 5 atuuse mu litaazi 8, abadde akamazi litaazi 2 atuuse mu 4. Kati n'ogatwala ku dayale nosanga amata mangi nabo bbeeyi ne bagisala. Bwe temwagala kusomesa baana mubateeka mu bya bulunzi era bwe kituuka ku by'ensoma bali wala, tunnyonnyole ku nsonga eyo. Ekintu ekyo si bonna, abamu bakikola abalala bo tebakikola. Kati nga ffe ate kakati kaneeyogereko ŋŋanzi kati nze saasoma saafuna mukisa kitange okumpeerera lwakuba enfuna yali ntono, naye nze kati ng'abaana bange sinze ate butabasomesa mba nina okufaayo nnyo basome okulaba nga gwe kyotaatuukako omwana wange yakituukako. Ebyamasomero biri bitya kuba ntunudde tuvuze engendo empanvu nga tulaba amasomero okusomoozebwa? Amasomero gweno matono, ekyaddala amasomero go matono, naye just eno wali amasomero ga primary paka ku P7 naye ate kasita omwana ayingira mu senior tumutwala Luweero w'obulenzi oluusi ne Kampala. Gwe waawo tuli ku nte wagambye bagita batya? Emigongo. Emigongo mu abatulaba z'ente enkulu ezizaala ente endala. N'olwekyo tuli ku faamu ey'ente z'emigongo. Sabo ngambye olina ekirabo kyange njagadde tukituukeko kituufu. Kakati sebo okukusiima emirimu gyo gy'okola ate n'okutukyalirako omanyi ffe kabira yaffe omuntu w'omusanyukira omuwa ate kubanga ffe eno kyetuba nakyo. Mpeereddwa ente abalabi baffe ye negezaako munaye kubanga alinga enyije tenaba kummanyiira ye nenyana yange empeereddwa sebo omukulu Bishop King Nzamba tusiimye nnyo tweyanziza nnyo oba oli awo
yene nyana empereddwa gyogenda maaso okulabika nga olaba yonna gy'osinzidde okutulabika nga otugoberera mwana wa maama mwana wa taata. Kwebaza okulabika nga otambudde wamu naffe wakati mu lugendo luno tutindize olubadde oluwanvu ennyo nnyini ddala okulaga obulamu bw'omu lukoola bw'ewaawo n'obulunzi we bubeera. Kakati nkugamba yongera okwettanira emikutu gyaffe gyonna ffe tugenda kubanga tukutuusaako byonna bye weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde. Subscribing, sharing, commenting. Genda ku www.kampalamediatv.com otugoberere. Genda ku mikono gyaffe abadde ma gospel promotions olabike ng'ojjayo ennyimba zo ozidownloadinga ate ng'ofuna obubaka bwonna bwe weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde. Bannange mu lukoola nfunye birungi byerere Katonda ansaasidde n'olwekyo tubeebaza nnyo mwebali nnyo mwebali ddala baproducer bange omukulu Augustine Dema Mayombwe byonna Kaguta webali nnyo webali ddala ku kamera n'omukulu Dawsoft ate abeerawo wali okulabika nga ataganjula ensonga zonna. Penny Passes yabeerawo okulabika nga alondoola ensonga zonna yonna okulabika nga tutambula gye twetaaga okugenda. San Nicholas Ombede abeerawo okulabika nga oba tulinnya nnyonyi oba tutambula bigere oba tulinnya kagaali ate okulabika nga tutambuza bulungi yonna mu kifo okulabika nga tuli safe. Mwebale nnyo mwebale ddala yenze Ssemaganda Moses Hope nkugamba sigala nga ate otugoberera gy'osinzidde.